Mr. Kyagulanyi Ssentamu. Okay, Robert. Bw'okugolinga ne mu nsi yonna ayinamu ekifo. Omukulu Abidex Promotion akulaze n'akulaga nti nno Bobi Wine y'omu ku basajja abakyasinze okwogerwako bwe twogera nga mu East Africa okwetoola munanga ate emitala n'emitala. Bobi Wine tasobola munanga ate kubulamu era nga abadde n'ebyakakasa munanga ate omukulu Abidex Promotion so byengenda okubeera nga nkutuusaako so nga ate Bobi Wine avuddeyo waliwo statement ekiwandiiko kyatadde munanga ate ku Facebook ng'ayogera munanga ate ku mukyala Wagadya oluvannyuma munanga ate olw'okuresigninga so ngenda kubeera nga mbikutuusaako ko maaso awo kosa ate Joshua Baraka maaso awo kosa ate ne Spice Diana babadde beeguddeko ko Kalole Kasita Bad Black bamutegemera nti nsinza kujamira nti Yugi wabula kansoke nkutegeeze nti w'obeera nga tonaba kulayikinga video ogimpeere like kosa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba tanso munanga ate n'omukulu munanga ate Abidex Promotion kaakati nno akulaze n'akulaga nti nno Bobi Wine omusajja ayogerwako mu East Africa ndowooza y'opposition wakubiri oba namba eno oba namba 3 Dr. Besigye Mr. Kyagulanyi Ssentamu. Okay, Robert. Bw'okugolinga ne mu nsi yonna ayinamu ekifo mu basinga okuweebwa ekitiibwa baaba nga yakwata famire ye n'afuluma eggwanga n'agana okudda awaka ye muntu asobola okukwatibwa n'abeera mu kkomera eggwanga naye tabeeranga biriri ekyo kkiriza obagaana. Kyagulanyi Ssentamu baaba nga yasobola okuwaŋŋanguka n'agamba kamala okugenda okulumba mala okupulaninga statement yentuufu bagambe ew'omugumu olwabakaaba ew'omuti nga bakola ki nga basanyuka tuli wamu musajja ayogeza abantu munanga ate obwama era nga ali omu munanga ate nga bw'owulidde esaidi eyo era nga w'oleeta munanga ate abantu abakyasinza okwogerwako mu nsi yonna Bobi Wine tasobola munanga ate kubulamu esaidi eyo so nga nkwongeddeyoko ekiwandiiko munanga ate Bobi Wine kye yakoze kinajjukirwa omukyala Wagadya yavuddeyoko munanga ate n'awummuza munanga ate emirimu gye okuva wali munanga ate mu kitongole ekya Human Rights so bw'ati era nga bibadde bikyayogeza munanga ate abamu obwama. Uganda wasomyeko ku kiwandiiko President kiyayise on the Wangadyas of this world osobola kisomamuuko era kikonnyonnyola butya Museveni bwazza akozesa abantu baffe n'amala n'abasuulaawo. Museveni takubeeranga akola ike nakukozesa nti ogenda beerawo buli kaseera baakunoonyeza ani w'okuddira mu bigere kubanga gwe the moment wamala okukozesa kitegeeza abantu kasita bakuvaako aba anoonya bunoonya mulala wati wazenga akikola ebbanga lyonna ekyo nno si ekindeese ki bannayuganda Museveni ne guruupu ye ku baganda baffe bajja South Africa Museveni babba obuwumbi 10 nga expenditure gye bagenda okukozesa ku baganda bafaabo mwe mwalaba kubajjayo kubatwala Kyankwanzi ekyo kyonna kyali planned nga balaba butya accountability ya ssente ng'egye balina ozisaasaanyaamu. Museveni mwe mwalaba kusasula bwana kudda wano ku media tuleekaanira kuwoza kiseka afulandani simanyi plan B leero bubakeeredde munnange bwalinga ku mudido nga ssente zimaze ofuluma mwalaba Kalanda Lugo ono ali mapale ng'awanda ng'akakasanga gavumenti ya Museveni weetalina buzibu kumbe abasajja basasule bali kasente kali bakasaasaanya mwe mwalaba Kasolo kufuuyibwa mpewo mwalaba ono mutabani wa Museveni kufuuyibwa mpewo ku kisaawe mwalaba ani Nabbanja tebakyava wa Kyankwanzi bannange bonna bali ku budget eyo era balaba butya ssente zo basobola zispendinga kwegamba ne balaga nti ekyo bakyonoonerawo naye ng'ekyamazima otunulamu abantu abo tebasobola baspendingirako yadde n'obuwumbi obubiri era mulaba bebabawo simanyi babakozesa mukyaka biki ebyo byonna biri ku pulaani yakulaba butyo obwo buwumbi 10 bwebayisa mu parliament ssente zo okuzitwala butebe bazisaasaanyiza byebyo nno abasajja babbi abo kyova olaba nze buli wempulira Museveni
n'ono mutabani we nga boogera ku kigambo nguzi nze abo nabagamba tebalina moral authority eyogera ku nguzi kuba bo bennyini be babbi abasooka. Oyo mutabani wa Museveni tatulaganga sente zakozesa ku kibiina kye kya Pierre zivaawa zimusasulwa ku kigundi ku kifo kyaliko ekya CDF. Ekituufu kiri nti nedda kitegeeza ki ezo sente zebayisa ne babba Munnayuganda eddembe tebalisaba eddembe baliwanya abakuumi. So kaakati nno Joshua Baraka munanga ate si musanyufu munanga ate ne byalaba oba oli awo mu nsi ye. Okkiriziganya ne Joshua Baraka oba avuddeyo n'agamba Uganda yaffe yandibadde ensi esinga mu nsi yonna naye abakulembeze abatufuga be baliko akabuuza. Kituufu si kituufu naye ng'ebyaddala Uganda yaffe yo yandibadde ensi eyeeyagaza naye abakulembeze abatufuga mukyuseemu. Nka bwogezaako munanga ate okulaba posti ye ebadde ng'ekutte munanga ate akati ku social media Joshua Baraka. So nga nkwongeddeyoko omuyimbi Spice Diana kw'osaate ne Kalole Kasiita Bad Black babadde beeguddeko nga boogezaako okulaba akatambi ako. And we empower each other. Yeah. Oh my God. Mama General Zuga. And I'm with Gadget. You know I'm Gadget. Gadget. And I'm Karo. Kito. And what are your fans called? Goddess Gang. The Goddess Gang. Goddess Gang. Hey. Mama. Nga kirimu ekirungo. Guys, we are coming up big September. Come, let's empower women. Let's talk about our experiences, our hustles. Byonna mujja bimanya. Nako kabadde kakutte munanga ate vibe wabula nga nkyali munanga ate ne Spice Diana kw'osaate ne mukyala Rosie babadde beeguddeko ko nabo nga bali mu kufunamuko ku byakulya nga boogezaako okulaba naye eddoboozi omukyala munanga ate Spice lya challenges. Ndi wano nsowodde mwana ntuddemu amagagga gagga oyinza okugamba ndi mugagga. Bosi ntuddemu amagagga gagga oyinza okugamba ndi mugagga leka neesowolere. Biruma bangi bino kaneesowolere mwana. Biwangwa bitwagala tukaaba okirajaniramu olumu ne kigamba owe nti we mwana. Ndi wano nsowodde mwana ntuddemu amagagga gagga oyinza okugamba ndi mugagga. Bosi ntuddemu amagagga gagga oyinza okugamba ndi mugagga leka neesowolere. Biruma bangi bino kaneesowolere mwana. Biwangwa bitwagala tukaaba okirajaniramu olumu ne kigamba owe nti we mwagala. Nga boogezaako munanga ate okulaba akatambi ako kabadde kakutte munanga ate akati ku TikTok. Ky'olina okukola obutasobola munanga ate update yonna making sure nti nno osubscribinga ebisigadde byonna just bitwekere kasita obeera ng'osubscribinze.